abamwagala webali ebintu by'abakazi bizibu nnyo kakalamu bizibu bangambye mufere bampereza n'ebyalo n'ebitundu n'ebiki byonna gyava mufere nebaisima tewali kakodyo oli naye abadde kuki adde asula mu nsonda njawulo ayina enjawulo nono gwe wali oyagala ate wa TV ate waliwo enjawulo oli yali asikaali ekitegeera najja n'azungira ku bulangi ennene ne tukwata ku mwana oyo gw'olimanya ne omukisa gw'embuzi teguyisambama ogw'embwa teguyisambezi mbalagala abamwagala webali ebintu by'abakazi bizibu nnyo kakalamu bizibu kiyinza oba kyamudurowinga ng'abantu bamugamba afaananga kinga shee yennyini nekimuleetera n'okwanguwa kuba bw'otunula ebifaananyi ebyo kyenkunyonyodde yeri puliyambo gye nzize nkuwa anti kakalamu senga ogwa ku mukazi ng'ayeeyisa ebintu nga maama wo waabikola ewaka oba we yabikolanga oyinza omwanjula mu wiiki bbiri bwe kiba nti ekituufu yamuwadde miliyoni abiri toyinza wola abiri ate n'osigalirawo okitegeera kati ebangobye mu nnyumba simanyi bamaebyo byonna tubitwala nga bintu just byogerwa lwa emotions naye nga the reality is nti oli yakusinzeeko amagezi at one time olina okujja omusajja ku muntu omunafu naye bannange anko isima yes. gyoba toyombye gyotera okudda omukazi amaziga gakaba mayitirivu alimba kajanja leka naawe kirikiri sirias miliyoni makumi aga wulira kajanja kati wulira mazima akanamugula aga omusajja talina yadde ekikumi bwekiti ate omuntu atalina kikumi bwekiti miliyoni abiri alimba oyo ati abadde boyfriend anti created story bantu baagala omumanyika out of circumstance kale oli ku mukutu gwa Uganda byogere yonna gy'osinzira okubaate ng'otulaba nkubiriza osubscribinga okusharinga okomentinga saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda byogere tugamba nti tulinayo mu buli mbeera ekola analisisigatira ku nsonga kuvumbulira nsonga saako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo ze kakalamu the answer baaba tuli sayidi z'ekyanje eno nze isima ye yampangula dda sijja kulimba yampangula dda obulamu bwange bubeera konsitanti kubanze wangamba nti ndi mukusenguka nva wali eri gye twali tumanyi neŋamba wanoonyeza optioni ogenze ewantuntu naye ngenza otuuka wano nga bwamaanyi ate walemera waggulu ewasemba ndabira eri ntegeera jja newoogaojja ndabeerao ntegeeranajja obulamu tebubadde bubi kakalaamu krisimas wagiyita mbulungi krisimas ngiyise mbulungi aye ate nenebaza katonda n'abannayuganda bonna abasigadde nga balamu tumukyebalize mukama omwaka tegubadde mwangu nnyo tuli ku uganda byogere ne kakalaamu ng'omwaka gukola ki guggwako byempiseemu mu birabye kituufu bansibyemukaawo akalevumi naye kakomyewo tuli bampaka tuli bagimu ne mulodi yakyadaaga noli wandankaala omwaka guguno gutugenderedde bwe guti tusaba gavumenti eggulewo nakuzibulayo ntono nnyo abantu tuddemu tukole naye isima nyala kwebaliza mu kamera awo badde musajja wamaanyi omwaka 2021 naddala ku saidi yange sina lunaku nali nkugambyeko nti njagala kukola naawe noba okimanyi siina kyenkuleetera eno nga nti ajja nkuweeyo eddakiika 23 tutule tuakalamu oli muntu mulungi kwebaaaaanange wandeetera soda nga kati ekiro kino kyogenda obeera munde yes soda wuuyo nagamba kakalamu wa uganda byogere nali siwuliriza gundi wolokoso nga simuwulira abapurezenta abuliko sibategeera empewo weyabatwala nebawunzo nga kagende ne kakalamu wange anyway ako isima wangi ekituufu kyo kiri nti gwe nnyinimu mumawulire g'ennaku zino nga era watugamba ebakwata oli intaneti nezivaako kati zazzeemu shatinga gano gaddako wakwana omuntu ng'asaaga n'otugamba nti okwanya omuntu ng'asaaga abantu ne bagayisima tajja musobola era baba bali awo ne balabira ddala nti tojja musobola ebigambo byammwe ebibi oluusi n'ennimi z'abantu ki omuntu aba yakafuna ekiri titajja mumalako kati era eventually n'akola ki
Nata malako, ni inga nimiza mwechi. Maa kuselera ongo mchani. Hei, katulocho gasija malako, ngomutu naka mfuna. Yali achari umaziga gomuga shiki. Hei, teruguwa yoriji ya genda kuda. Anada, why? Tumutu vino kuda. Hei, katerugwe. Tuwa ino tuolugeru ino kugwa. Tuwa ito ino duko mekereza. Seka tuwa musavira nimizi mwejikiriza. Nama kanzu wangalu netugambara. Tuono na angoyi. Na echi tufu echari wakati yao. Ndi tunabagenda kuchine echiri uo. Mwatuka kuchi. Anyway, on a serious note, kurusumu na ange, nti at a time when mula vila, ngali very broken down. Family, ngatitali used kuchi? Kuchigela. Kukamera. Kati chanku watako ni mula vanga, ngeri jaina size jaina. Mtu watu wa getting depressed. Yes. Musobolofuna circumstance ya heartbreak, cardiac arrest, high blood pressure. Kati ne sala wo mugumie. Erecho chikoze bulungi nyo na mugumia. Ne mulaga potential ye. Chirunji yali ajimanyi ne mungira ko confidence. Ne mulaga wetu tugendo tambula mauri. Let the people talk as they want. Uchitegira. So long as they are talking about you. Good enough, nga yine mitu ya galo kole vya foundation ni tubikola. Era to inza mujamba chala bayamba. Regardless of any circumstance. Mchala mchi? Muyambi. Fena tumulavye. Na ya tengo mtu, ayino tambu lobla mbukolechi? Mgende masu. Nangi nabate ndia honga andava, amperizati afunyo mchi. Na heka tono katitula batuka wawo. Wamuwa obubumu, ohusawolo imi ya mukamia ne mugamba atisheki ya mugamba atikeko mutawaniwe ngomu sika. Ebile natu wabi itamu. Walikuweka zako njini. Tuyateka kutuwa andava yo. Nzate wenjira wambili omutu msalao. Hakala mwe kujira wambili. Ndwe wakamba waso omutu. Mbako sayidi yo. Hakati nagenda mjine mikolo. Kubange ila yenga. Nenga kutula vila dalati yomuliko mwini mkupala palanya. Sinza chila babu ente because nisoboro kubala obula mbwa seka mzata na kuruso. Echari u. Yes, chunani nchi contemplating omurundi gumuna nchi tegeira. Kati buenchete kako for example, sengafuna omuwala wanonga wa miaka abiri. Wano wendi. By God's grace sinafuna olubuto. Newe mbani naba na makumi yaga. Atano mabega. Oh yeah, inzo bayi msika. It is just by. Masaja tulimumbera. Yes, yes. Kati nkugambi we. Nti Museveni. Wali. Ayagala abazukuru. Okusinga ne wayagalachi Mhozi. Simply because kumiaka jita inza zala yo mwana. Yenkana bazuku. But by God's grace singa Museveni yaliya olumkazi na nganti ayina olubuto. Nga ddala omwana wuwe. Chiri understandable nti kumiaka jo otandika okwagala ennyo oli omwana. More than anything. Kati the fact that it muzata yajja ku lusumu. Musomero nga virgin. Ngateba ina big 20 year age difference. Chiri possible nyonti kulusumu mwana wabaya zara mulenzi. Ngatese kamuzata ina nabana batono. Oyo mwana ino kubanga ya recipation mbulamu kwa sekani. Oyo abasaji ya mchusi zako neche hapa. Hey, huchari mwana mtoja kulu jalaba. Inti. Omusajja amuchusi zako nechi? Neche hapo wanenda. Ndame. Abobo nabasaji ya bakulu bora babagaga. Baina ya baana baba baza demba. Because embera echuka. Nti omwana goza dembu wavu. Siye omwana goza dembu gaga. Omwana goza de Uganda. Siye omune goza ali de Bulaya. Zinaba sajja banja baina abane Bulaya ne Uganda. Na inga gamba. Abana bangabe Bulaya ambagala nyo. Because webaba msindike bibatu yo yebibawo. Kati uwe Uganda obu mwagane because baamuleta mule sinti kakalamu nafuno urubuto yono tumutuma amachi. Amanya. Amanya. Psychologically, chile telomuzadu webweru okwa gale nyo mwana wawa webweru. Oba chituwale ntisengo mkaza agende webweru na azara yo mwana. Naba angabela London. Nenga yaleko mwane Uganda. E London mwine mukola ni mga gawalo yo mkazo wongo webu waku mwana wewewa. Owe Uganda. Yes. So insi wetu wetamula. Using that analogy, chinda gabula zinti kulusumu, changu, chitufu, seka muzata ya mugama mwana weye musika, na waka wa wo. Na afuna confidence. Yes. Na ina wasinzi. Yes. Now,
Obo liyao, nga kukubile simu. Hei, nga kukubile simu. Nga kukubile ngani? Nga kukubisanji wele, biyaga na. Katika anone serious note, hey. Kugambi nkuwade mbaka kura. Yes, yes, yes. Tuwaji building away to you, because chali abantu chiba kolera. Yes, nabaga hey, lochi building like that. Waga maisima, wajiva kumkazi wako kuseka. But, nze nasoma ne mutabani wa seka mzata. Mukirasi mba muita Shafiki mzata jari omukuru tewa muogera nako mugagga lwakuba mugagga nenga Shafiki mzata mutabani wa seka mzata omuchi omukuru yetakaya nanga nako nti anwala aleme kubera aha bantu ba chikabe baleto oluchi olugezigezi abazungu bakubuza who is the next of kin lwakuba tuli mu Uganda tuli mbintu ebiri ebiri bastardizing. Nga okakalamu ofude. Abazungu bakubuza next of kin toyogera nga nti ndi anko simanyi naba ndi nze fawo omuluka gwe. Genda leri. Next of kin. Family kitegeeza mukazi wo gwe n'omwana. Sine anti wo ne baba wo ne mama wo mutonedda. Muno bantu ne bageze ebintu abantu batalina opinion. Because ono ye mukazi wa seeka. Ochitegede? Yes, sir. Yes, ono kati ya manye vya seka. Era seka tuli Europe, eh? Haa, singa bagenzi dene mawandike mitu yonane vidya kwani? Kumukazi. Kumukazi. Ochitegede? Yeah. Yes. Ateka statimuiza na bika ya niramu. Ochitegede? So, bantu bige zanyo wana Uganda. So kati, kusumu na ankubira, nanga mbafunye omuchi? Omwami. Weekend, nakunga nye mabiga. Nga agama, mfunye oba nafuna. Nafunye omubezi. Ah, ati nakubanga eranza abadambu olira konti. She needs one, okitegeera. Nyimbo jibera mu oli abamu. Kuba mukusika. Obuwala, te abantu emboozi te gumanyi bw'otejjako emboozi emu. Katulaba abadde afunye omusajja. Emboozi ebadde ekyuse. Ndiyo olugero lukoze ki? Okadiye tufuna oluki? Olupya. Olupya. Omusajja abadde very nice looking guy. Wayogerako naye? Ya nayogedde ko. Oyamuko esimu naga nti nafunye omwami. Ni tunyumye na ngamba ka kutolede kuki? Kusalam. Ne mugambira wonti nze ndi watule ya nkoko ya maji kuba enkoko neta gabiri mu meka. Munya ku lusumu wango kabiri mwezi. Munya ne tukuba mwawo ku lwali kwa ku lusumu ichali wange. Yes. I had it within 6 hours ngate bakante. Tiate kulisumu wabiyo msajja. Tiate kulisumu walese sangoma. Tiate sangoma taina wawena. Katineso vedwa. Mbande inakafune simu mkago vya South Africa. Ngakua buino kubuino. Buino nebifana njine wawena. Nebiyanyamu wanja kati. Biyo ndatu mi. Na yengaze wena gambi. We standing an omuntu. I stand to the last. Ne wano ogenda ndi kusaidia kulisu. Ngo mkazi aliyeri ali mukulaja na kubangulele munyumba watadde kechi jejeri. Gundi yatugamba. Ono ye yabo wa justed. It takes. Ono gundi enuri. Oye oyo DJ. Yagambo it takes a brave man to take a serious woman from a good boyfriend. Sebo. Juhori. Kutegeira. Juhori. Bamulagiri juhori. Kakati. Ntize standing anomu to standing to the last. Yes. Ono DJ ya tugamba. Nti kitu alo msajja. Okutuwa alo mkazo okumuja kumusajja omunafu. Yes. At one time ino kujia omusajja kumutu omunafu. Na iwa nange anko isimu. Yes. Joba toyombye. Jotero kuda. Omukazi amaziga gakaba mayitiri punji. Ali mbaka janja. Nika nawe chiri serious. Milioni makumi yaga. Ulira kajanja. Ati ulira mazima kata mungula. Aga omusajja taina ya de chukumi kwe chiki. Ato mtu ataina chukumi wajoja mwesiga ni milioni abidi. Ali mbo yu. Ati abade boyfriend. Ati created this story. Wantula galo manjika out of circumstance. Yesima. Yes. Ati kukamba utuwe rebula ya tubela naba wala one off. Mwela na. Sura ke uo. Nete tuwe chitu chiriko. Yes. Tuli mkazi wanga sili muami uo. Nete uwe sanga tuli mnyumba chi. Tuizo kwa anga tuwa lapa kula. God is with you. Banji nyo mbula yosoro kwe gatano mtu katoina uo. Mujitato mwini yako wa nilavu. But circumstance. Nte asura ano. Mwinta. Umulava. Yes. God is nature. Nete kinga chi. Bachikola njera na ina gamba sina buwe nkuita. Ino mwami wange Uganda.
Ebulaya jechiri. No mwami wanga Amerika. Eh, sina jengenda gena nawe. Netusigalenga tukola chi. Na lugero lwaba lulingo luchuka luluwa. Nti babaddewe banga nga bali mu bufumbo. Ah, enyo ba bufumbo atoje kokoma. Nanga nyumba eliyem ekisinga kuluma muchala. Omba muita muchala Dr. Kulutsu mukatojja kubereyo nachaga ba South Africa nange tu struggling. Mfuno mukiso kwagala doctor. Eh. Emukaza akulya basono. Nkule nsigale nawe. Then be real. Ate biyo jiecho. Monsiteri yola life opportunities. Nenda, tolima muntu kulaga bantu nti olina. Wakati, according to story yoli omuchala jempulira. Alaga nti omwami ona pretendinga ono dokita. Kulusumu. Nti alina sente, nti makumi abiri milioni ziyaba jieko. Zeziri mkupepe ya nono, ne mudigiza kukula semanyi nika. Ngo simu sango kwa kulusumu. Kulusumu mukazi. If your man has gone out of his way. Na kwano mukazi omulala na kujja kone sente na atuka ne yepakira na jene bazikola mwene bak erango ganti mwagala oyo yakko wadagenda ah isima ii baina abana ah ee kati ate eriubanja lya mwenge ligwa nachi ti wali wuchi tukikutte kati che chimukutte mo relationship che mukabya sente baina mwana 20 kati oguya ina banja mwami we siku musabo kwa kulusu aje agamba gundi ayino mubangiza ko kulusu agaye wa jova toyombi kwata sente eh na kulusu me mikolo wejigwa ekirungi yetaganye mikolo ta tali ku mikolo ali ku sente eh sente tegeza la no kazi no mwami akulembeza sente kubanga ne ankubulira isimye kisingo kuluma abachala abantu muntu kukubira ku mbago bakukolera ku mikolo natakubulide agabo mstage ni asoka ne yegana yegana omukolo nti ayino omukolo gwage nokola ne kulusu ne yegana atom saja agenda okwanjira omukazi obulala agala gamba atia olubuto lukuluma atoli amenvu Oba dote katoyaliyo gala e South Africa vakanti ndi mulavu ne kulusumeze nako esatu za yaliya acheba ka munyumba yandi zeba sewa kutuleini bulayo mumanyi bago bakusaba mukaga njuwe dewa ebwe South Africa kati winter nijiunya kati omusajjo ina kugumya muchi mu 20 sina mukoro tobewa nkomo America ga wana London omuwala apakira omulenzi na amuleto kuve Uganda natandiko muluwanira ne mama we London. Yes, because mama yaga no mwana yaga. Yes, never wanna because circumstances. Katita take for example. Kubizinga. Omuwalo omuabera na basajja aba. Bana. Ngabe manyi bulungi nyongo litata wanagenda yo kumukaga gwa misana. Ochitege it is always demand. Over supply. Ochitegera kati abakazi kukizinga bachi batono. Ekiretera abasajja okukiriza anti Butuba twagala abakazi tukirize tukolechi tugamane ebyo biri bingi nyo eranda nosanga mama nga ayomba n'omuwala lwa musajja omuwala gweyereetera nosanga omuwala nga ali kumuwala wa mama we yanko simanyi kazi because sikasti muba batono mu busiramu teranyogoberera ekintu ekiganti omuntu ne waba afudde nga aline ebbanja ly'omuntu alisasule temukitakkirize bagenda pozi amusikiddaga nti nzajja okweyimiryamu eri ebbanja omukazi ono alajjala nnyo ate bano baisiramu bimumanyidde ddala omwami Akram sako ne kulusumu baisiramu naye ono mu kukaaba n'amaziga gano sisuubira nti obufumbo bwa kulusumu buyinza okugenda mu maaso kati basosekiriyalinga mabegeni era bw'atandikiddewo ofuna ebiki Ebizibu. Kati it is upon Kulusum okola kye tuyita background check. Kubanga the reality is nti unless nga tugambye nti amanyidde emyaka emirala ng'emeka ebiri. Naye as to me accordingly yabadde yakamungambako. So it's upon Kulusum okola background check. Kuba kati ne repetition ye nga doctor ebe eri mu ki balance. Kubanga luli tubadde naye mawulire mugumya ku ntalo za bya bannamwandu which is expected naye kati ate when you a professor ate n'oyingira mu ddulama w'abazaala toto badibula image eba esigadde not in a good what balance it is upon Dr. Kulusumu finding out n'amanye ekigenda maaso did she rush Ya yangu ye, mchitegera. Yangu ya mufere, obati yangu ya mufere. Banga ni mufere. Bampereza nevi, haro nevi tu. Java. Yona java.
Mufere. Nimana isima. Tewalika kodiyo. Ulina ya wade kuchi. Hadasura musonda. Hati. Sii nza bi. Bikiriza. Ainenja ulo nono. Guwalio ya gala watu wa TV. Ate waluweja ulo. Ulia ya sikari. Na jena zungira kumbulanje. Netukuwata kumwano. Mwori manja. Mkisa kwembozi teguisa ambamu. Kwembo teguisa ambuzi mbalaga. Ama mwagala wevali. Hidu ya makazi vizibu nyoka karamu. Vizibu. Waluwa kantu kenja galo kuburi. Omusaji omomu China. Billionaire. Jako. Omusaji omu billionaire. Ya fude. Mu China. Jakuma. Nare kena mukaziwe. $1.8 billion. Sente. Mukaziwe. Namara na afumbi wa chefu wa wafumbi ndemele for 20 years. Allah. Chefu na agamba. Nti yewe ebanga lio nari yako le day. Ebanga lio nari yako le day. Abadama nyako le la mukama awi. Nihenga cha bulijo cha atama nyiti mukama wako le la ye. Ojitegede. Bulijo kanda kolera ye mukama awi. Wafona ya tuwale bintu ye. Ati katika mbaga ya wadeoli gali. Sinti ndo ba yingi de makaga mukama awi. Wadeo. Taina sona jata manyi. Taina chamenye. Ye uli mukama awi ya fude. Duwa msendinga ofu uchi. Burunji. Burunji. Omukazi na msama. Yes, piti jaya wende. Engeri jari nti. Abadena wo 20 years. No mukazi tasubi late ku. Kukwenda kuno nyamalala. Katika saje wana afundi woyo chi. Chef. Omukulu na kwa tu mzina. Omukulu na aga ye uli jama hii. Akole na mukama awi. Ne inga ibanga liyo nari. Buchata manji. Nti mukama. Nti mukama awi ya akole na chi. Ya wanda akole na hii. Wanga mama zo kusikira 1.8 billion. Bajirina. Anti mwemwe wasa. Katisende za cost sharing. Za kavana. Ambe bitu yona mwesuwe bitu webiri. Bantu batono nyo. Abaina abantu. Nti yu yatandika na hii. Buli mtu goino ba ino guwa mkulachi. Guwa mjako. Aina guwa yachawa, deku gwe, na obo ina guwa chawa, o deku ye. Yes. That's the process. So nzega isima, mpuli denaku. Nti nandia gade kuroso unu, okumu vingonu, no mtu. Kati mbaka ya vude. Nga no mtu tali mauli de. By the way. Obo chitegeira. Kumbaka kumimwe vya drawing akurusumu kumusajyo wa detana chingamba na enze nga isima in attention to detail. Kola analysis kubintu bingi. Abakazi. Na abasajja. Abasajja wobofu na omukazi. Otera nyo kufuno omukazi ali mula ike mama u. Chovola ba. Bota mufuno ujuliza nyo. Kino mama ya chikola anga. Kino mama. Chiriche waga alachi wafuna nyo ku. Aha. Nga kenzo. Teyalaba kwenye nenga ulichimua mujuliza. Mujuliza, yes. Bota alaba kwa mujuliza hako uchi. Chabutonde. Na hilo okubantu umwana unu mulezi. Wokuru okula nyo ne mama. Kati olide tinga. Era visele visinga woba mulezi. Nofu no muwala nga ineri nyari ya mama u. Kati nze mama wanga yedidi yani. Ngomuwala wangamati yedidi yani. Mpuli le sanyu na manyo kulanga njagala mfune. Kuba mfune ili pikichangu ya, ya mami. Mami. So, semu we na haba kazi. Buaya gala. Omusajja. Buata mfuna. Eda bobo gene deistole laba wala. Buaya kwa gale ngenyo. Ngafa bata inaoma simu ngomwala wa senguka. Noda umwala wali omwagala neba vechileka neba da embali. Kati. Buwanga yegwe isima. Elu umwala wagena ngokuda mumu uli yangaga. Munange, obobi uli danyoti munange. Nafuna. Omusajja ne muna eche unyiseri nyari elimu na awe. Trying to replace you. Mu image yeri jako lachi. Jari. Kakati. Nga wola barema. Nti yaleta hamuza mu imeji ya Kenzo 3D.
okula ganti wemba sifunye kenza at least I can create no mozo atali mu maulire nene mu to create one one like nti no msajja one chifana ncheba akubye nga imidine kuluso bo chimachinga ne chifana nche imira ne shame zata waliwo like bonus yes wachigendere yes nachigendera manya kubira yes kakati omukazi chinzo ba cha mu drawinga okwagalwa naba to mugamba afana nanga chi ngashe ngashe yenyine ne chimulitira no kwanguwa kubabwo otunule ebifana nyebe chenkunyonyode yeri priyambo jenze nkuwa mpola mpola anti kakala musengo ogwa ku mukazi nga yeyise ebintu nga mama wabikole wakoba we yabikolanga oyinzo mwanjula mu wiki bbiri Kama ni maku mza kakala mgoo yangu. Mgoo yangu ye. Mkumbo wala bie inga nachaga bakuli la dala mama uli ya kolanga. Ochitakela. Ndine kenzo ya yagalanga nyuri ima kolenga mama uli ya kolanga. Uli ya kolanga. Ningu mkaza haba mtufa kugama. Disi nzechi mama uu. Aha. So echo chitu wangu njida na amanya. Relating, assimilation. Ya. Yeah. Hey, tu assimilate. Ndiyo mwala wagamba yenze. Yenze Debora nga mama oye yali na kakande Debora yes. Nga ono ye na chigozi Debora chikola chi changuwa okukuletera to assimilate kakati ne ono omusajja kulisomo gwaina nze nga isima ndowooza assimilation omusajja ombuko omuto okuba mu molaike box structure nga yaseka chi muzata chinzoba kyamuletedde okubera attracted obako obusemba eri omukyala ali South Africa gubata deke kigegerengo mwami ono kulusumu go yaye maguma learn to move nyumba ne bamugoba mo manchi bayite nyumba kati bamugobye mu lwamba ga alimba ati serezono yazitu wala muneza ala ndilo disebeza no kati webanga zino ze yamuwa ze za mugobeza mu nyumba ate kati ate we senga yazitu teji yali alino zitwa kwangolede yali yazimuwoze chatake ga neneza November za mwezi gwa November awulya kakalamu yoyo nakulimba Umanyi wawo njize, utani kukunja ye mtu evita kwa lachini. Evita kwa atagana. Kakala, mbwechima antino kati ori ya wadamu wa demilio ni ameka. Avili. Avili. Kati mio ni aga avili, ori donunga ya genze. Yes. Kati ya da agenda sa suzachi vino vya akavila. Ya wadda agenda kwa lachini. Kusa suzachi. Uwa kujamu nyumba nuko maonga baku kasukewe. Uwa mubademu sente. Mubademu chi. Sente. Sente. So we can understand. Bwechiba ante chitufu ya mwade milioni ya abili. To inza wola abili ateno osigali na uu. Mwchitege. Yes. Katiyo bango vya mnyumba asima yu mamaja. Patandeke chijegele. Ewebio na tubituwa alanga. Kwa te sente azinzi lize. Tubituwa alanga bintu just biogeru alwa emotions. Nenga the reality is nti oli yakusinzeka magezi sikikolwa kirungi sikiwagira kiruma nenga oli yakikoze olubuli mtu akole ekintu olwekigendererwa kyakola ki China ono msajja I know kubanga abadde n'ekigendererwa ate nawe n'oyongerako omuwola ki sente bwoba badde sa species asijali ate omuwola sente tumulamu tukomawo